Mwaru kumi ba mutwale ku pichi pichi. Kamba ya soko iti. Feto tu sawalaji. Tufa. Jangu nyamba. Kitabantu olyo kotule omuntu omukulu nga gwe tanywa mwenge misana owulidde ze nkubuulira ekituufu ogunywa kiro nga ate olina kubuliribwo kuba tokyalina ssanyu lyonoonya musajja mulungi osaana n'okufumbirwa kati singa wali tonywa mwenge singa nakufumbirwa dda kubanga osaana n'okuzaala mwaka kasajja kalungi okufaako bufu tunoonya abasajja tebalabika babula abangi mwe munyoomwe ngaate mwe baavu mwe mutuleetera ne roosa abasajja ne bagenda batuwasa bataano nafumba ku musajja omu abakazi bataano mwe abandi tutaasizza mukeera mwenge mbeera kati ate ono omutwale weeromala gagenda ne weeyunga kuwaagi